abavubuka bangi mu Uganda bafuddeyo ne battanira omulimu gw'okuyimba olw'ebintu eby'enjawulo era ng'olunaku olwaleero tukulekedde Nakate Sharon ssaako ne munne era nga Nakate atubulidde ensonga lwaki yasalawo okutandika omulimu guno. Nga njagala first of all olina okuba ne passion y'ekintu as in love ng'ekintu okyagala. So naina passion yeyo ate nga mpulira nsobola. Bano bagenze maso ne batunonyola ne ku birungi bafunye mulimu guno gamba nga okubasobozesa okutambuza obulamu bwabwe ssaako n'okufuna emikwano egibayambye mu bulamu bwabwe. Tufunyemu emikwano kale eginyambye okubeera nga mbeerawo. Nfunyemu ebirungi bingi, nfunyemu ku sente okusobola okwebeezaawo. Nali siwendi emikwano egy'enjawulo bisegera ya nfunye kati nti enkwatagana n'abantu music mwina mu experience manyi kiki enkolesaawo eno ate ne bitwandise nti oba mu byenfuna era siri wabi. Ebimu ku bibasoomooza ku mirimu gyabwe Nakate ategeezezza nti bantu abo beegwanyiza ko n'abo ababayisaamu amaaso kuba babatwala okubanga abatalina kye bamanyi mu mulimu guno. Tukanga ku studio ezimu kubanga ba producers biki ne batukwana. Ebiseera ebisinga abayembi fe batutwala ng'abayaaye bisegera. Nti bamanyi mulimu gw'abayaaye so ekitali nti kyekyo. N'ekirala oluusi bwobanga ogeze mu studio endala olina ddamu kusumbwa omukubira essimu tekuli masannyalaze. Bawadde amagezi abo abaagala okutandika omulimu gw'okuyimba era nga bagambye nti okubeera n'empisa mu mulimu guno kintu ky'amaanyi nnyo. Ng'ekintu okyagala ky'ekintu ekisooka ekirala mpisa. Kwekkiririzaamu ky'ekisooka n'okkiriza nti osobola okukiba kino okitegeera. No concentrating ku music wonto ino yimba music mulungi si kunywa njaga enjaga si yimba usegera bayino wayo omoyo nti eno ye talent bomanya nti ye talent ninalia ku talent kitegezo ino jitekamu. Bano bebaziza ne Gugudde TV olwaka kisa kewa wadde okubakyalirako gye bakulira emirimu gyabwe era ne bagamba nti kino kibayambe nnyo okutambuza obulamu bwabwe. Nja kwebaza nnyo Gugudde TV okutuwa omukisa guno okubanga tukyalideko wano gye zivugira ku Amazon usegera. Nafe netu jayo netu waga kusikuri nechegera. So, tuwe bazanyo mkisogo, tuwe yanza ege. Muwanguzi Yusuf, Gugudde TV, ama ulirege biyo busubuzi.